Keneyanziza nnyo mukulu Ssenkubuge ne Jennifer, mwebale kuba nti mwakedde dda. Embaale tukedde, naye nga amawulire agali mu kitundu kino kyendimu e Maluku Adra si malungi nnyo. Ab'ebijambiya bazze ne baba nti bazzeemu okulumbagana ekitundu kino, era wiiki 2 oba 1 eyise mabega abantu babadde basula kutebuukye oluvannyuma lw'okuba nti waliwo abavubuka, ndowooza abataagala kukola, abaagala ebyobwereere, abazinzeeko ekitundu kino n'amajambiya, era nga waliwo omuvubuka eyasembyeyo okuba nti atemwatemwa, naye nga Katonda mulungi nti teyafudde, anyiga biwundu mu ddwaliro. Awano wendi ndi ne omu ku bakulembeze ab'ekitundu kino, secretary LC1, agenda kuba nga atubuulira mbeera ki gye balimu, ab'ebijambiya bino batandise ddi okulabika nti babalumba, era ki kye bagenda okuba nti bazzaako. Mukulu, amannya? Amanya gange Natolo Sam. Mbeera ki, ab'ebijambiya bano batandise ddi, era bameka be bakosezza? Bakatema bantu nga babiri, omu wiiki ewedde, omu wiiki eno yenyini gye tuli tutambuliramu. Yane nga bitandika bitya, era abantu basinga batema saawa ki? Zibeera saawa 10 ez'okuma 10 ku makya, kubanga n'oba ogadde oluggi balina engeri gye baluggula. Kati oba tobalwanisiza ne bakuŋŋaanya ebyo baagala ne bagenda, naye okwata ku kantu n'ogamba nti nange kaneerwaneko, bamaliriza bakutemyetemye. Mbeera ki abantu bano gye batera obbasangamu nga mmwe bano bamaze okutema oba bayingiridde? Kiki babagamba? Bavubuka bano babeera batya? Nti babeera bavubuka nga bana oba bataano. Kati abasatu oba babiri ne babeera bweru, naye ababiri ne bayingira, naye nga babijambya. Temunaaba kubaako gwe mukwatako nga mmwe ab'ekyalo? Temunakwekola mulimu? Lwe twabadde tulinga ababataayirizako, naye era si batulema, kubanga ababaliko baali bantu babiri, ate nga omu wa pikipiki, ate nga tebalina kyakulwanisa, naye bano ne bano ebijambya, naye era yabalemesa, kubanga yakuba omu, yakuba enduulu, omu n'afuwa efirimbi, ne baadduka ne babalekera bye baali batuute ne babisuula. Era balina amajambiya? Nga balina amajambya. Kati mwe nga aba LC1, kiki kye mugenda okukolawo nga poliisi tenaba kutuuka? Tuli kwagala kwekolamu omulimu, tube nti tubeera bweru, kubanga ekizibu kye tulabye nti tubeera mu nju. Kati ogenda okwetegekera ofulume nga bo bakuuta omunyago bwaba baaduse bagenze. Naye bwe tunaabanga naffe tubeetegekedde, tuli bweru, bagenda okujja batambula nga bwe tubagoberera, bwe tulaba we bagenda, bagenda okuggulawo ennyumba, bagenda agenda okukola nga naffe tubazingako. Tusuubira nti tujja basobola, kubanga babijambya. Musuubira abavubuka bavaawa, bava mu bitundu ki ennyo? Ki kye musuubira gye bava? Ffe wano general abatutulugunya, sijja kugamba nti abaffe tebaliimu, bano abawaffe babeeramu abavubuka omu oba babiri, naye nga batera kuva ludda lwa Namataala. Namataala batera okuba abaaba abatutulugunya naye musoto. Okay, okay, olwakadde ndowooza tetujja kugenda nnyo, naye poliisi mwagikubiddeko omulanga? Poliisi twagikubidde omulanga. Okay, tubuulire amannya go n'ekitundu ky'okiikirira, era gwani? Amannya gange Natolo Sam. Ndi vice chairman LC1. Cell eri mu T cell, Maluku Ward, nsanga kibuga Embaale. Tweyanziza nnyo mukulu Ssenkubuge. Olwakadde sijja kubanga nsukawo awo, tujja kuba nga tunoonyereza tulabe noono omwana omuvubuka gwe batemye, naye tujja tutuukayo mu ddwaliro tube nga twogeraganyamu naye. Kankuddiza akazindalo, mukulu Ssenkubuge. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.